Mpaka za AFCON Under 20 zezimu ku mpaka z'omupiira ezitegekebwa ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno ku lukalu lwa Africa ekya CAF zino nga zeetabwamu abazannyi abatasukka myaka 20. Empaka ezasembayo okuzannyibwa zaategekebwa mu ggwanga lya Mauritania mu mwezi ogwokubiri n'ogwokusatu omwaka guno era ttiimu y'eggwanga eya Uganda Hippos y'emu ku ttiimu 12 ezeetaba mu mpaka zino. Uganda Hippos mu mpaka zino yamalira mu kifo kyakubiri nga yakubwa Ghana ku luzannyo olwakamalirizo golo 2 ku bwereere. Munnayuganda yasinga okwolesa omutindo omulungi mu mpaka zino ye Derrick Kakooza, ono nga ye yasinga okuteeba goolo nnyingi nga yateeba goolo 5 n'awangula ekirabo ekya top scorer. Guno gwe gwali omulundi ogwa Uganda Hippos ogusooka okwetaba mu mpaka za AFCON ezaakamalirizo, era Derrick Kakooza agamba ekyabasobozesa okutuuka ku final kwali kwetegeka bulungi ssaako n'okuzannyira awamu nga ttiimu. Ono agamba Uganda y'emu ku ttiimu ezaali zisinga okunyoomebwa mu mpaka zino wabula baakakasa buli omu, era omupiira ogwasinga okumusanyusa gwe gwa Tunisia ku luzannyo oluddirira olwakamalirizo mwe yateebera goolo 3. Nakoloseebaka ku hoteri mpaka ku makya. Nga mazo tebatunyesi ya gole ze 3. Kwa bali batu nyoma, tuwali kwa ya poti, wizi Uganda, ni Uganda, osegira, bebo za bawa, tebatumanyi. Kwa bali matimu agamanyi, bali muzi Richester, bali muzi Dotimondi, nenga fituka tulimi Uganda Police, ngangalia gamba, Uganda Police ye yawa, osegira. Nitu wapaganti ndo nafe jetuli, era bali notumanya. Empaka za AFCON Under 20 n'endala ez'abato zikozesebwa ttiimu ez'amaanyi na ddala eziri ku lukalu lwa Bulaaya okunoonyezaako abazannyi bezizannyisa emyaka egiddako. Kakooza agamba empaka zino zamuteeka ku ddaala eddala nga kati atunuulidde kugenda bweru wa ggwanga na ddala ku lukalu lwa Bulaaya okutandika okuzannya omupiira ogw'ensimbi, era alina ekirooto eky'okuvuganya ku kirabo ky'omuzannyi asinga mu nsi yonna mu myaka 5 egijja. Kirooto kyange ky'okubeeramu ku basambi kuvuganya ku balando myaka 5 si kyangu, oli waba kyogedde. Kuba nina yogera nti nayogera before the tournament ya AFCON ngenda bera tusukalawo yo tournament. Banji baseka, banji bagira, n'ekisinzira nze nekiyirizaamu nze ng'omusambi, kwamanyi bwe kimu kisoboka, wali mukama teri kigaana. N'ekirungi kati, waliwo entandikwa, tulina offers ku Europe, ndamuligize ze 5 ezisinga. Wemba ngenze, ntandika mu nsoyeri nga ndi mu system. Walayi mbasuza myaka 5, nja kwera musambi ow'enjawulo. Honorable Godfrey Kayemba Solo, ono nga ye manager wa Derrick Kakooza agamba, bwekye mpaka za AFCON Under 20 zikomekkerezebwa, ttiimu ez'enjawulo okuva wano ku lukalu lwa Africa, mu Asia ne ku lukalu lwa Bulaaya, zitaddemu okusaba kwazo okukansa omuzannyo ono. Ono agamba, kati eddimu lye baliko, lyakwekenneenya ttiimu zino okulondako gy'agenda okuzannyiramu. Naye za Africa twaziteekako koko hold, tusooke tunulire Europe, that's our dream. Nolwekyo twafuna nyingi mu Africa, buli ttiimu gy'omanyi yamaanyi Africa, ze Esperance, ze Ali Hilali, ze Zamaleke, zaani zonna zajja. But tusuubira nti esi ye destination ye. Destination ye ye Europe. Era tumanyi nti lyekkubo lye tugenda okutunuulira, and any time tujja kuba twaniveyiringa wa watandikidde. Ibrahim Buwembo, ono nga yazannyirako ttiimu y'eggwanga the Uganda Cranes, ng'ate kitunzi w'abazannyi agamba Derrick Kakooza y'omu ku bazannyi abali ku ttunzi kati wabula talina kugenda mu buli ttiimu eri ku lukalu lwa Bulaaya. Ono agamba Uganda bwe baya kumufunamu alina okugenda mu ttiimu eneekulaakulanya ekitone kye mu liigi okuli eya Bungereza, Bufalansa, Budaaki, Bugirimaani ne Italy, ekintu ekiwagiddwa ne Haruna Kyobe, ono nga mutunulizi wa byamizannyo. Ekigambo Europe kinene. E Macedonia wali esimba gita sinksi. Emu kuzisinga okutunda omupiira. Si Europe. Tato HTM. Asobola okumutwala e Czech Republic. Si Europe. Asobola omutwala e Finland. Si Europe. Mu Europe omuntu muli ensi 5 ezizannya omupiira. Mbadde saganyo tutandike kumubugumirako na kupakuukirira tuyinza development ye ate okugitta obusi. Nendoza kati wale ekirina okukolebwa kubeera nga tumonitoringa progress ye, kubeera nga ateekebwa ku special training, kubeera nga ateekebwa ku ndya ennungi, kuba ebisinga okwonoona abasambi baffe n'okusigala nga tumufunira amakilabu agasobola okwongera okudevelopinga talent eyo.
Ekizibu timu y'eggwanga the Uganda Cranes kyekyasinze okusanga ly'ebbula ly'omuteebi muyizi tasubwa era Kakooza agamba singa naaweebwa omukisa okugizannyira abawagizi tebajja kujula. Ono agamba omuteebi Andrew Fimbo Mukasa ye yamusikiriza okuzannya ng'omuteebi. Nakula nnyo nga tata wange yanyumiza Fimbo Mukasa nga muteebi. Kuba tata wange yali muteebi nga nayegoma nnyo Fimbo Mukasa. Nange nenkula nga ngamba singa mbanga oyo. Ogenda owulira yakubye ssatu, yakubye bbiri. Tava mu kisenge takoze ki? Tateebye. Ne nange muzeeyi nampakaregi naŋŋamba nawe osobola okukola ki? Okikola. So ne ntandika nanga okukola ki? Okujja nga nzija ntwala engatto za kampu ya Under, mbale topsikola mu tournament za kampu ezo, mbale topsikola mu masomero, bwe ntyo mpola mpola nga njangira. Panze ku national team, ne nkikuba. Uganda yemu ku mawanga agakyasinze ebitone ebyabazannyi b'omupiira wobula ebbula ly'ebikozesebwa ng'ebisaawe libalemesezza okukulaakulana. Singa omuzannyi Derrick Kakooza n'abalala naddala babadde ku ttiimu ya Uganda Hippos bayambibwako okukulaakulanya ebitone byabwe eky'obutakiika mu mpaka za AFCON ez'akamalirizo kiyinza okufuuka olufumo. Beka Resabula, BBS Terefaina agesigika.